Ebyale biwerako omuli biga, kitunga, katikamu, dimo, gayaza n'ebirala byakosebwa Kibuyaga era amayumba agawerako gasigala ku ttaka n'ensuku n'ebirime nebyononeka. Abatuuze ku byalo bino balomboza enjaga eno yabagwako mu kiro n'ebaleka nga bafumbya miyagi. Yajja kati Kibuyaga yatandikira eno gy'ensula. N'empita Junior n'engamba nti Juliasi golokoka yangu watufa omwana n'adduka n'agolokoka. Netugulawo akajji netufuluma ebweru twasula tutudde mu kimwanyi bwe tuti Kibuyaga yajja essaawa zaali munaana ez'ekiro twali twebase empewo nyingi nnyo zifuuwa nga tulina wetuddukira yadde yadde naye nga twasikasa katunakamu buli kimu nekifa buli kimu mfaso gyonna negifa amabaati gona ne gagenda akasula kulanana kagenda tusigala mu bbanga wona tusaba gavumenti etudduukirira okubuyambi. Bano bagamba nti mpawo kanti konna ke baasigaza nga n'ekyokuliisa abayizi mu luwummula luno kyakuwa mantabu wa mansi. Nga mu kiseera kino abaana bawummudde situna kyakubaliisa yadde ekyokubambaza situkiyina kuba byonna byaggwawo nga n'akamere situyina ne fiizi kwe tukusuubira okumujja siwakyali kuba byonna byafa byaggwawo. Tusaba maama Musafiri Nabbanja ositukiremu. Naye tetwasigaza mmere wadde kantu nakamu emmere tusaba buyambi tetulina wakwebaka buli kimu byonna mwogo bonna bonna twali tulina emmwanyi zonna zamenyekamenyeka buli kimu obutunda bwaffe bwe tulima. Banjagidde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja abaddukirire kuba ebirime byabwe bwe bajja ensimbi omuli kasooli n'ebijanjaalo byaweddewo. Mu mbeera eno Minisita wa Microfinance Kyewine Haruna Kasolo abaddukidde n'ebintu omuli amabaati, seminti, obuwunga, sukaali n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Bano bamusiimye okubaddukirira kyokka ne basaba ne gavumenti eyongere okubasuula omukono kuba embeera si nnungi. Abakosebwa nnyo muwogo ya mmere yonna yaffe ebitooke byagwe yonna n'amayumba gonna ne gagwa era tukyalina wetwebaka byonna ebitooke byonna emmere yonna yagwa byonna tetukyalina kwegamba tubadde tusaba obuyambi gavumenti etuyambe kuba minisita Kasolo abadde atuyambyeyoko n'atuwa obuyambi buno atuyambye n'atuwa obuyambi naye tubadde tusaba ne gavumenti etuyambe Bannabbanja batuyambe batuwa obuyambi bannanga obusinga kutuli bubi nnyo era tuli kumiranga tumaziga tugatuli bubi aba Kibuyaga yatukuba nyumba zaffe ne zigwa ku ttaka ebitooke byaffe ne bigwa ku ttaka naye twebaza minisita avuddeyo okutuyamba. Mu kwogera kwe minisita Kasolo asabye abatuuze mu kitundu kino okuteeka essira ku kusimba emiti bwe baba nga bakuvvuunuka ekizibu kya Kibuyaga abakuba entakera nga biwanvu okusinga ennyumba eno. Kibuyaga bwajja emiti gikwata Kibuyaga ennyumba netagiraki kakati ne mu lusuku namba mwetagamu emiti egyo emiti egitanywa nnyo egitagenda wansi mulandya muwanvu emirandya gino gyo si mibi teginywa nnyo so ndowooza tujja kwekubiriza okwongera okusimba emiti. Ono era ategeeza ng'akatono kaleese bwakajja mu nsawo ye kyokka nga yamaze dda okuwandiikira ofiisi ya Ssaabaminisita ku nsonga eno bw'atyo kwe kusaba abalinawo okuddukira abatalina mu mbeera eno. Wandiikira Prime Minister n'ekimanya bakutuddamu kati neŋŋamba nze kanzijja olwaleero mbatuukemu ndabe ekyentyako ku maduuka nze nembako byengula nzije mbasaasireko nga nnako byenkoze eki gavumenti bweneeba naye etudduukiridde nabyo nja biwerekera n'abakungu bonna kuba gavumenti yo bwejja ejja n'abakulembeze bonna baala disi baani bonna tetusoobaka bwaki naye buno nzize nzekka kubanga bwendeese bwange bwinoba n'omutima oguyamba abalala eryo eddagala ddu kambabuulire abagenda ku basawo b'ekinnansi mu byentunda tebifuna nfuna ebizibu tereza omutima gwo osanga ali mu bwetaavu muyambe ogenda kufuna emikisa noweri nikulabako Delta TV amasukkulumu.